celebrity tawasa tafumbiro wachi akati gwengo ogenda ogamba kusasira kamina kekaleta abantu okumulaba nti ateka seruga bakomawo ekyokubiri society ya muina abataasoma ngatebe baina sente kyobola abantu balwasa baani bekuba mawulire are they educated baina massage baina ki ekyokusatu mukunama kawali akunama ndagira akunama zishinja kuwa na muyimbi nonvume bekusasira byavumanga seruga nkujayo tikati seruga namafuta kamulemi sente zibaina ziruga omwenge mupala ulire para ebala bawaita mubala ebyana byebala taina na nusu chukumi nga covid yaze nola baka kamilioni nga kabwami wa museven katikashaba which I cannot do. I worked for museven for 14 years. I never needed to be for museven newe unye kamilioni nabwame wa museven tubonga nawe Bobby Wine maya gundi kamilioni ne kabwama bwekati nakwati bwensonyi bwetigala buntu nti omuyimbi ono ne munne okujjako okwezaalamu ate bwemwezaalamu omwana aba musiru kati menya zekwezimenya obonenyanenya naye ngabitandise yani kyobula bamukuba amasasi mu omutujju bamukuba oli mutujju ate oli kugundi ku petrol station kati menya zekwezimenya obonenyanenya byemuyimba tebiriiyo endongo waliwo kano kenjagala ennyoka spice diana konkagala naye ate kantya baba akagamba kimbu y'omusajja mukambwe nalingenda nakawa ne sente nedda kanyimbira oluyimba lulungi nti gyozala waba kikuna ate kajogera kaga mu nyumba munyumba atendo ngo bakikubira mu nyumba kali gambye mu chikali nkakala nyaka akawala kayimbo luyimba lwako mbwage kishoga agaki chigwa bandagire yikirasi yange banogondi kawali ejwanita jwanda kawali omusabu muganda bwagandwe nendo kwata ku kisambi kye jwanita oyinza chikwatako obe chandagire these are decent people. Kuruona kana akala kani kenja kale nnyo kagamba nabala go mukwano ogujude bitafala mwaloza ntindi bi kafana timu wala wange wali mwalanga akafanana that's the song is I want nenze mbabuli nti mwe kibakoze obubi in fact it would be in your interest abayimbi bonna abalowooza nti balina ssente okwevaamu ne bakola business age oba factory naye kakati mayinja yaweddeyo mayinja yagenda mu politics n'alya ssente n'agwa kati tuli ku bunkenkefe neeyo tetulina mirembe abantu basinze byaba mu banka obalaba kuvulumula kati ne mayinja omulaba kuvulumula atya n'abantu eyagambo tuli kubunkenke ekibataza kiki nze nga sitagangako kati omuyimbi taswala eno enkola yatakisa gibuuka buyo kakati oyo naddayo n'afukamira bwensi kati abo baava mu buntu